mwana wa tata, mwana wa daddy. Obadde okimanyi nti mu ggwanga lya Uganda waliwo abasajja n'abakazi ng'omusaala gwafuna omwezi guzimba kalina. Obadde okimanyi nti mu ggwanga lya Uganda waliwo abasajja n'abakazi nga omusaala gwafuna omwezi guzimba kalina. Kati abadde asagasaga n'okusaba kalira. Ngenda kulaga emisaala gy'abanene mu banka 17 eza Uganda. Wabula olukalu lwa ngenda okulaga lwa mwaka 2022 wayiseewo emyaka ebiri. Wandibanga waliwo ekyakyuka muko. Ngenda kutandikira ku Housing Finance Bank. Managing Director baalaganga afuna obukadde 45. Waliwo Finance Trust Bank baalaganga Managing Director afuna obukadde 5,207. Mu kifo eky'15 waliwo Tropical Bank. Managing Director baalaganga afuna obukadde 5,800 omwezi omusaala. Waliwo Commercial Bank of Africa. Managing Director bamusa ku bukadde 65. Bwe tuvaawo tugenda ku Equity Bank. Managing Director ng'afuna obukadde 73. Ate Executive Director ng'ali ku bukadde 51. Mu kifo eky'12 basamu Citibank Uganda. Nga balaga nti Managing Director afuna obukadde 72. Waliwo Guaranteed Trust Bank. Nga Managing Director afuna obukadde 77. Mu mwaka 2022 baalaga nti Managing Director owa ssente banka yali afuna obukadde 89. Nga Executive Director afuna obukadde 83. Omwaka 2022 Managing Director wa Diamond Trust Bank nga afuna obukadde 90. Mu kifo eky'omunaana mwalimu MD owa DFCU Bank. Baalaga nti omwaka ogwo omwezi yali afuna omusaala gwa bukadde 13. Waliwo Managing Director owa Bank of Africa. Balaga nti omwaka ogwo yali afuna obukadde 15. Tugende kweddako. Standard Chartered Bank. Managing Director balaga nti yali afuna omusaala gwa bukadde 15. Banka eri mu kyokutaano abagitegeera bagitegeera. Exim Bank. Eyewola government. Baalaga nti Managing Director yali afuna obukadde 18. Mu kifo ekyokuna mulimu UBA Uganda. Managing Director yali ku bukadde 19,600. Mu kifo ekyokusatu mwalimu Stanbic Bank. Nga Managing Director waayo afuna omusaala gwa bukadde 13,800. Mu kifo ekyokubiri mu basenkulu abaali bafuna omusaala omusava mu zibank mwalimu Managing Director owa Eco Bank ng'afuna obukadde 13,300. Mwana wa tata, mujja kwebuuza nti mu kifo ekisooka mulimu MD wa banka ki? Olukalala lwafuluma mu mwaka 2022 baalaga nti Managing Director asinga okufuna omusaala omusava yali wa Barclays Bank kati abusa ng'afuna obukadde bwe za Uganda 1,408. Obadde okimanyi nti okwetoola ensi yonna abantu 97% ku buli 10 bawangalira ku musaala? Ndese amawanga 10 agasinga okusasula omusaala omusava. Mu kifo eky'10 nja kuwa eggwanga erya Netherlands. Buli mwezi babalirira nti omukozi waakiri afuna dola 4,710. Mu za Uganda bwe bukadde 16,888. Mu kifo eky'omwenda mulimu eggwanga erya Germany. Babalirira nti omwezi mu Germany waakiri omuntu afuna dola 4,811. Kitegeeza nti mu za Uganda bwe bukadde 17,240. Mu kifo eky'omunaana tujagenda n'eggwanga erya Australia. Australia buli mwezi omuntu bamubala nti waakiri afuna dola 4,886. Mu za Uganda bwe bukadde 17,551. Mu kifo eky'omusanvu mulimu Iceland. Iceland bagibala nti buli mwezi omukozi waakiri afuna dola za America 15,997. Mu za Uganda bwe bukadde 18,607. Mu kifo eky'omukaaga tujja genda n'eggwanga erya Norway.
no we buli mwezi omukozi bamubala nti on average afuna dola $15,200 mwana mubiri muza Uganda bwe bukadde 18 n'emitwalo 79 mu kifo ekyokutaano mulimu eggwanga erya America. America babala omukozi nti wakiri afuna dola $15,300 mwana mwemu buli mwezi muza Uganda bwe bukadde 19 n'emitwalo 14. Mu kifo ekyokuna mulimu eggwanga erya Luxembourg. Luxembourg bagibalira ku dola $15,437 omukozi yandifunye omwezi muza Uganda bwe bukadde 19 n'emitwalo 5. Mu kifo ekyokusatu mulimu eggwanga erya Denmark. Denmark omwezi omukozi bamubalira dola $15,788. Muza Uganda bwe bukadde 20 n'emitwalo 75. Mu kifo ekyokubiri mulimu eggwanga erya Liechtenstein. Lino bakulaga nti omukozi omwezi afuna dola $15,969. Muza Uganda bwe bukadde 20 n'emitwalo 4. Mu kifo ekisooka abakozi gye basinga okusasulwa omusaala omusava ly'eggwanga erya Switzerland. Switzerland omwezi omukozi bamubalira wakiri dola za America 6,393. Muza Uganda bwe bukadde 22 n'emitwalo 92. Wabula wegendereze kino gye bakoma okufuna ssente ennyingi n'ebizitwala bye bingi. Gwe gy'osulira mu nnyumba y'emitwalo 10 Uganda, mu America asula mu ya bukadde. Ekyo kitegeere. Tewabanga yagamba nti Uganda limu ku mawanga amagagga abakulimba. Nenkulatira amawanga 5 agasinga obugagga ku ssemazinga Africa. Kati abadde asagasagana nkusaba kalira. Mu kifo ekyokutaano mulimu eggwanga erya Morocco. Lino eggwanga lirimu abantu obukadde 37. Lizito wa muza Uganda obugagga bwalyo $10,000,000,000 n'obuwumbi 12 n'obukadde 15,000,000. Mu kifo ekyokuna mulimu eggwanga lya Algeria. Lino lirimu abantu obukadde 44. Muganda wange, lino muza Uganda obugagga bwalyo lizito wa $10,089,999 n'obuwumbi 753 n'obukadde 297. Mu kifo ekyokusatu lino ly'eggwanga lyokka mawanga 5 agasinga obugagga okubanga siri ya Buyisiraamu, ggwanga lya South Africa. South Africa mu Africa erimu kyakusatu mu mawanga amagagga, erimu abantu obukadde 6. Wabula obugagga bwayo muza Uganda ezisoba $13,374,000,000 n'obuwumbi 645 n'obukadde 237. Mu kifo ekyokubiri mu mawanga amagagga mulimu eggwanga lya Nigeria. Nigeria erimu abantu obukadde 225 era ly'eggwanga erisinga abantu abangi ku ssemazinga Africa. Mu bugagga likwata kyakubiri. Obugagga bwalyo muza Uganda lizito wa $14,455,000 n'obuwumbi 133 n'obukadde 62. Mu kifo ekisooka kati nkimanyi mwebuuza nti mwana wa taata, ggwanga ki erisinga obugagga ku ssemazinga Africa? Siddala ye Misiri, giyite Egypt. Eggwanga erya Misiri lirimu abantu obukadde 15,000,000 obugagga bwalyo mu dola za America liswa $1,000,000,000,000 n'obuwumbi 385 n'obukadde 57. Muza Uganda obugagga bwa Misiri ezitowa $14,926,000,000 n'obuwumbi 455 n'obukadde 43. Muganda wange, obugagga bw'eggwanga erya Misiri bw'obugeraageranya ku bugagga bwa Uganda, kitegeeza nti Misiri ekubisa Uganda emirundi 12. Bw'okwata obugagga bwa Misiri n'obutuwa bukola embalirira, bukola embalirira ya Uganda okumala emyaka 10 mu 12. Bw'obutuwa bukola embalirira ya Kampala, obugagga bwa Misiri busobola okuliisa Kampala, ekibuga kya Uganda ekikulu, okumala emyaka 1,147,500.